Oluvannyuma lw'okukomekkereza ebitundu by'e Lango, olunaku olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu ayolekedde ebitundu by'e Kalamojja okukuyega abaayo okumussaamu obwesige mu ntebe enkulu ey'eggwanga. Ono asimbudde ku makya ga leero mu kibuga Lira gye yasuze okwolekera disitulikiti y'e Abimu ne Kotido. Kyagulanyi aseeggusa olugendo oluwerako okutuuka mu bitundu by'eno ng'abantu baayo abasinga balunzi ate bakulembeza nnyo ebyobuwangwa bwabwe ng'eggwanga lya Eturu be basingayo obungi era ng'ekitundu kyetooloddwa ensozi ez'enjawulo. Abimu ne Kotido era ng'ebitundu bya Kalamojja ebirala obwavu bubayonka butaaba, ebbula ly'emmere n'ebirala. Okusinziira kwa alipoota y'ekitongole ky'ebibalo mu ggwanga ki Uganda Bureau of Statistics UBOS eyafulumizibwa omwaka guno yalaga nti wadde ng'obwavu mu ggwanga lyonna buli ku bitundu 16 ku 100 ate yo mu bitundu by'e Kalamojja kissa kinegula ng'alipoota yalaga nti obwavu obuli eno buwunya n'okuwunya nga buli ku bitundu 74 ku 100. Kyagulanyi olw'olugendo oluwanvu atuuse mu Abimu ng'obudde bugenderedde era olukuŋŋaana lw'olusoose alukubye ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Kyagulanyi bw'ati asazeewo ayogerere mu kkubo okusobola okweyongerayo e Kotido. Kyagulanyi mu ttawuni y'e Abimu naye ku bizibu by'eno bye twayogeddeko waggulu byasimbyeko essira. I'm here to tell you that Museveni has mastered the art of controlling people. He makes them poor first and then he makes you beg for him. You beg for something that belongs to you. Kyagulanyi abeena abategeezezza nti singa bamanyi obugagga obuli mu kitundu kyabwe bandibadde bazibuka amaaso. This is where most of the expensive minerals are coming from. But look at the roads. Look at the hospitals and the health centers that are in this place. Kyagulanyi ababuulidde nti wadde nga bingi tebigenda bulungi mu kitundu kyabwe balina omukisa era nga byonna bisoboka okukyuka. My mission to northern Uganda, to Lango and now to Karamoja is to tell you that all of this can change. We can make this better. We can change this. Oluvannyuma yeeyongeddeyo mu disitulikiti y'e Kotido. Kotido Kyagulanyi amuyingiddemu mu mizira Nanduulu. Ono awaliriziddwa okuyimirira mu bitundu by'e Kanawat okulaga okusiima kwe. Eno naye essira alitadde ku kulekebwa emabega okw'ebitundu by'eno. Speak to you more as you move forward, but one thing I want you to know is that your eyes have been closed for so long. Kyagulanyi ayolekedde ku kisaawe ky'ebbooma mu Kotido waakubye olukuŋŋaana lw'olusembayo. Abakuŋŋaanidde mu kisaawe kino Kyagulanyi abawadde gaabuwa nti nga tebazibudde maaso gaabwe bakyeyongera okusigala mu mbeera y'okudooba nga si mu bulamu bwabwe bwokka wabula n'obw'abazzukulu baabwe abalijja. They come and lie to you. They give you 5,000, 10,000 and a yellow t-shirt and salt and sugar and they ask you to vote for a man again and again and again. Kyagulanyi olunaku olw'enkya wakubeera mu bitundu by'e Kabong ne Kalenga. Andrew Kagwa, Agafeeyo, Spark TV.